Hello my people, Mugamba Mutiobla Mugamba Chicken Subident Mulibulungi. Let me hope everyone is fine. Kansubident Mulibulungi are very fine. They don't know that you get a kusimu kubanga Mugamba. Temun pulida bulungi. Olwale nungi nda kwa za microphone. Hasina sente zugula ka microphone. Kati olwale ilo. Kengendo kubanga kwa za sa mbasu mese. Mulimu comment section Mugamba. Ono atusome salizad choka fetu manye geko. Some of you don't know geko and you don't know lizard. Geko mu Luganda baguita omunia. Lizard mu Luganda bagiita omunia. Gecko mu Luganda bakiyita ekinya. You understand? Omunia and ekinya, and they are very different. So today I'm going to talk about it. Bikula amatu wuliriza. Bw'oba towuliriza bulungi genda kumwanga tonzi sirina kyakukolera. Ono agambye njogereko. Tell me about gecko, please. Onako lwalero ngenda kuba injogera kuchinya, not omunya. Abantu bangi mulaba ekinya ekyo oba akanjogera mu luzungu that is gecko ngenda kubateera wawo era mugenda kuba mugiraba enjawulo enjawulo eriwo. Bw'okeera nga ku makya n'olaba ekinya ekyo kigecko omanyanga waliwo ebizibu ebigenda okwambala. Waliwo ebizibu ebigenda okutambala. Bw'okeeranga ku makya n'olaba ekinya ekyo that is gecko, gwe kennyini mu bonna ne kirabikira nga gwe akirabye first. Oba obunia ebiseera ebisinga akulira nti ebigambo biringa bifaanagana biringa bye bimu. Eyo gecko ebiseera ebisinga zitera nnyo okutambulira mu bisenge. Ezo gecko tezijja wantu watali bizibu. Ezo gecko zijja nga ziranga bizibu. Gecko eyo singa eva waggulu n'ekugwako. Eba ekulanga nti eba ekugamba nti waliwo abantu abakulika ebbali. Waliwo abantu abagenda waliwo abantu abakola ebikyamu n'oti abagenda okukola ebikyamu. Obulamu obuba bugenda kukyuka totale. Bw'okeera ku makya n'osisinkana gecko ng'ogenda ku mulimu. Ebyo bigenda kuba biwedde. Togenda kusangayo birungi byereere, ogenda kusangayo bibi. Singa gecko eyo evaayo waggulu n'ekugwako, bibeera bizibu. Singa osisinkana gecko eyo ng'efudde. Kiba kikulaga nti mu famire yo, mu booluganda lwo, mulimu aba omuntu agenda okufa. Eyinza okiroosa bulokisi oba okirabye mu reality. Gwe wenna akwata gecko eyo n'ogikuba n'ogitta. N'ogiraba mu maaso go n'ogitta. Oba ogenda kufuna obuzibu. Ebyo ebintu ebiseera ebisinga bibeera bisindike. Bijja birina ensonga. Nabasomesa ku lizard. Lizard gibeera mikisa myereere buli lw'ogiraba. You can even play with that lizard. But bw'olaba ku gecko eno, my sister, weesabire nnyo. Bw'oba olaba gecko eno mu nnyumba yo, nga bulimu obugeckos bungi mu nnyumba yo obwo bakiyita ekinya. Guli gubeera munya kino bakiyita ekinya. Bw'olaba bugecko obunga bubeera bungi mu nnyumba yo, manya mukwano gwange baakusiraanya baasiba emikisa gyo gyonna completely. Kati gwe abadde alaba videos zange ng'oziyisaayisaamu amaaso, tandika ozirabemu ekintu eky'amakulu. Gecko eyo singa evaayo n'egwa ku mwana wo nti pa, manya nti omwana wo bamwambazza amajini, amayembe, ebintu ebigenda okusumbuwa omwana wo.
geke yo singe banga teva mbizinesi yo. Zibero monga zetala. Mukwano gwange togenda kutunda. Embera egenda kuchuka 24/7. Nine bintu byengenda okubasomesa ku wano like ebiyenje, like ebiku, like mulimu ebintu ebyenjawulo, ebintu ebijja mu bulamu, like nga bisobola okubeera nga bijja ewantu ewaka, embeera n'esajjuka, ababadde obulungi buli kimu n'ekyonooneka. Ntegerekese bulungi. Bw'owesisinkana kagge kaako nga kazze ne kezingira mu ngoye zo. Omanya there's something bad baina kye bakwambaza in that very moment. Ebyo bintu babituma. Genda okole bw'oti. Nekijja direct w'oli. Nakusomesa n'enkugamba singa olaba lizard neva waggulu n'ekugwako. Okugubeera mu kisa mwereere. Naye singa lizard singa geke eno eva waggulu n'ekugwako. Oba ogenda kusisinkana ebizibu. Ng'okubyeggyako lugenda kubeera lutalo. Waliwo yakomentize n'agamba Abawalabu batera nnyo okukuba emini egyo. It's very hard okusanga omunya mu nnyumba y'Omuwalabu. To those abamanyi Abawalabu. But it's very easy okusanga geckos mu nju zaabwe. Mbuuza lwaki? Abawalabu abasinga basinza ebintu bye mutamanyi mwenga abantu. Mwenga abaddugavu. Basinza nnyo ebintu bya sitaani. Ate ng'olaba abawalabu bantu ba ddiini. Okitegeera. So bw'alaba ekintu ekyo bw'alaba geke yagyekanga nnyo because babimanyi nti ebintu ebyo bijja na bizibu, tebijja na ssanyu. Era bw'akiraba omulaba abuukabuuka n'abuuka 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 n'agwa eri. Waliwo yangamba nti nze bosu wange alaba ebintu ebyo n'abuuka n'asandbagala n'agwa eri. Yes, because they know that meaning. Ntegerekese bulungi. So tolabanga geko n'ogiraba n'ogireka. Bw'ogirabanga beera mu kusaba okw'amaanyi. Yita Katonda omutuukirivu. Genda ofune omunyuyuwa wonna geko weeyise. Kwata amazzi. Gasabire gamansamanse mu kifo ekyo geko weebadde. Kubanga geko weebezze ebeereese ebizibu ebatereese essanyu. Oba togenda kufuna ku ssanyu. That's what I can tell you. Obwo obuntu bubeera nnyo mu mabizinesi g'abantu. That's why abantu basiraanye nnyo ate abantu balogo. You people, bwe mba temubirivingira mu ddogo abantu balogo. Omuntu aloga n'ewatali nsonga. Omuntu n'akusindikira emmese otoka about rat. Bwe ng'oyina emmese mu nnyumba emmese teziva mu nju. Oyina emmese mu kisenge kyo weebaka emmese ezibeera zikola kwikwikwikwikwikwikwi. Oyina ebiyenje simanya bino bikusimanya biki yupipa abantu balogo. Mutambule mu videos zange. Nina omuntu gwe nalabye ng'akutegeka eyo. N'akugamba bw'ogisanganga nga nkalu ginaabe. Geko tebaginaaba. Ebyo bigenda kubeera bizibu. Ogenda kunaaba ebizibu. Lizard baginaaba. Naye geko tebaginaaba. Waliwo yambuza nti nsobola okusanga lizard mu mazzi n'enkozesa amazzi gayo. Yes, osobola okugakozesa. Oba oganywedde, it's okay. Oba weeyambulula. Oba oganabye, it's okay. Oba weyambye. Ne kano kageko singa okasanga nga kagudde mu mazzi. Don't even kukwata ku mazzi ago kuganaaba. Ng'ojja kubeera n'ennaku paka bulamu bwo bwonna. Kuba tomanya ani yasindika geko. Ezo geko ezo tezimala gabeera buli wantu. Era bw'ejja kasobola okujja nga kamu nekeetala, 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 nekamala ne kagenda. Olwo kabakala unakagamba nti ebizibu bijja. Mubadde bulungi naye tubaleetedde. Mukitegedde bulungi. So mbeere bulungi abalungi mbaagala nnyo. Mweraba Mukama abankuumire. Bw'oba olina ky'obuuza, buuza mu comment section. I'll be there for you. Mbeere bulungi mbaagala nnyo.